Setani we yampunya yali amanya mase ate chalo Katonda yantondera biro yamanya tibuliba bwe butinendoka Nigira Totyanga baba kulimba nimba buli omwaba nebirobye Okay, bye birobyo nawe nange bye birobyo yange yensonga lwaki nsanyuka mukaseranga kano ate nawe nosanyuka muri giriya mukama waffe Yesu twebaliza ddala Katonda okubanga akukuumye nga atoli mulamu amazima genyini program ekigambo ky'omuliro era nyonde ya saya senjazi awamu n'omutume Kaweso Hussein nze kenyini owa Alpha and Omega Victory Church Mbalala we Mukono wano mu studio siri wonzeka waliwo abasajja ba Katonda bangi mbalaba bali bize mu mulimu bakola guno Elijah ali ku kamera emabega waayo Ismail mabega wa kamera Jonina yalina kyakwasaganya wali Samuel naye ali bize ne muganda wange atuhostinze twebaza Katonda olw'ekyo nti atukwasaganyiza bulungi netukirize ono gwengendo okusoma naye ebyawandiikibwa yatubuuzeeko ebigambo bibiri byokka manyage n'ebirala Yesu yebazibwe. Amina. Amanya samuzi mutima gwange. Hallelujah. Kama baumuzi. Yegwe mutima gwe. Okay, kwata Bible yo soke twebaze Mukama Katonda omwesigwa owa Abraham Isaka Yakobo twagala okukwebaza akawungeza ko olwaleero. Olunaku luno lwa mukaaga mwezi gwa kutaano ye wiki esembayo mu mwezi guno. Katonda wa Isiraeli nsabye omukisa, nsabye emirembe, nsabye ekisa, nsabye revival. Ku kigambo kino kitugenda okubulira Mukama amagezi gange gaveewo okutegeerako Mukama kubeerewo mu linnya erya Mukama waffe Yesu tusabye amen. Zabbuli yokka gye ngenda okozesa okuleka nga awalala Mukama ananvuga nantuusaayoko nja kutuukayo. Zabbuli eya 51 olunyiriri olw'omusanvu Psalms chapter 51 verse 7 wagamba bwe watyo ontukuze ne Zobu nange naaba mulungi onaaze nange naaba mutukuvu okusinga omuzira katono ontukuze onaaze nange naaba mutukuvu okusinga omuzira. Yesu yebazibwe. Njagala kufunza ebigambo bino bijja kuba bimpimpi kubanga obudde tuba na bumpi ddala ate nga tulina okusaba okusookera ddala nambemu njagala kwogera n'abantu nga ne bwokola obulungi tewali asobola kusiima. Ekyo kimu. Ekyokubiri ng'oli mulokole era nga bakumanyi nti walokoka naye nga Katonda wo tebamulabangako. Ekyokusatu nga wakkiriza eggulu okola mu bulamu bwo naye nga ebikunyigiriza olabanga eggulu eritaliiwo. Abo be njagala okwogera nabo. Bayibuli egambye onaaze naki onaaze nange naaba mutukuvu luddemu onaaze nange naaba mutukuvu otyo okusinga omuzira. Luddemu olutandike lwonna bulamba. Zabbuli 5:7 olw'omusanvu lutandike ontukuze ne Zobu nange naaba mulungi onaaze nange naaba mutukuvu okusinga omuzira. Akawungezi ka leero njogera n'omukazi n'omusajja nga ne bwokola obulungi ne bwokola ebirungi ne bwokola otya bakulabanga atalina mugaso nga bagamba nti oyo tagasa, oyo talina kyali, oyo talina magenda. Njogera n'omukazi n'omusajja nga amagenda go gakwatibwa. Njogera n'omuntu nga ne bw'oba olinako w'oli n'oyogera ku Katonda oba kubuuza nti yaliwa akuyambye eki akutwala luddawa makata yaraba bakoze keteba. Njogera n'abantu nga bakwerabira ensi gy'olimu nga olinga ali mu mayengo, olinga ali mu luwonko, olinga ali mu Katonda waliwa. Katonda wali luddawa, ani akumanyi, ani akutegeera, lwaki osaba nanga atali mulokole nkusinga. Tewaliiwo muntu atali mulokole asinga mulokole, tekiriba era tekijja kubaayo. Nze nkiganye kakati bw'oba tolokokanga weetaaga Katonda, bw'obanga tolokokanga weetaaga eggulu, bw'obanga tolokokanga weetaaga revival. Abawali omukazi antegedde bw'obanga tolokokanga weetaaga okulaba Katonda. Naawe gwe baali basuula weetaaga okulaba Katonda. Naawe atalina mirembe weetaaga okulaba Katonda. Gwe bagobye ku mulimu weetaaga okulaba Katonda. Ababuuza ebibuuzo nti Katonda waliwa, abo si ye Katonda. Olunyiri luli eri n'abagambye banaaba bwesijja nnyiriri kati luzze olunyiri lwe luli eri mu bikolwa bya
abatume sura 14 olunyolo 16 ne 17 agamba nti kubanga teyemalayo tayinza kwemalayo tayinza kwemalayo malaika tayinza kwemalayo nga tayina mujulirwa obanga waliwo aboogera balina kumala kuwera obanga waliwo abavumo balina kumala kuwera obanga waliwo akolima alina kumala kuwera yes ng'olya bubi ng'osula bubi landiro lyakugoba atya omudaala gwo gugwawo gutya bizinesi yegwawo etya yebakugoba batya ku mulimu abaana b'omulokole balwadde batya ng'ate olina katonda bagenda kumulaba katonda gwenjogerako kaakati amina nkiddemu bateekeddwa okulaba katonda wo gwenjogerako kaakati omulokole n'atali mulokole ateekeddwa okukkiriza nti omulokole alina katonda nkiddemu bateekeddwa okumanya nti olina mukama mu bulamu bwo olina katonda oyo gwe baali baggalira olina katonda enzigi zeggulawo olwaleero amayengo olwaleero gakyuka omuyaga olwaleero gugwawo omuyaga gugwawo ngambye nti omuyaga gugwawo olusozi lukoma ennaku egenda okukaaba kugwawo gwe baali basibako omuguwa oba bakusibirawa oba bakugatira luddawa oba oli mu nsi yawa ekyo kikoma mukama agenda kutandikako bupya bebale kwogera beboogedde ebibadde si bibi bebale kwogera banyabo ne bassebo akugoba bwabanga ali mabega wakufubutula takugoba lwakubanga agenda kutta kyokka naye akuyambako okwanguwa osobola okutuuka wangi bategere kyembadde ŋŋamba omuntu bw'abanga ngoba kirungi angobe kubanga emisinde gyangoba ginyambako okwanguwa ntuuke wembadde endagala amina ebiseera ebisinga ntera nnyo okuwulira abantu ng'atidde balabe be naye okutya abalabe si kubitya abalabe kubanga n'okutya ndowooza mwe muli oba obuwanguzi bw'abalala simanyi naye oteekeddwa okukkiriza abalabe beeyongere aboogera beeyongere abavuma beeyongere emimwa gimale okweyongera bwe bamala okuwera abangi katonda ng'akutandikako wangi wangi abalabe bwe bawera mukama ng'atandika ab'emimwa bwe bamala okuwera katonda ng'atandika bano abantu bateekeddwa okuba nga tebantegedde ddamu osome nga ova ku lw'omusanvu zabbuli eya 42 olunya lw'omusanvu woba ova kwenkoma ngende mu ssaala obuziba bukoowola obuziba katirekerawo okaaba yingira mu kusaba nga boogera gwe yogera mu nnimi eriwo ennimi ze batawulira ng'omulokole yayogera rabrako zikataya mama lerebo zeketeyema masemblako zikataya yogerako mu nnimi abalabe babamulere bagambe kyayogedde ki mulalu yagwedda lwategeera alinako ekyamu bakulaba leero nti oliko ekikyamu enkya bagenda kutegeera nti ennimi ze wayogeranga zizimba ennyumba ennimi ze wayogeranga zigula emmotoka ennimi ze wayogeranga ziwerera abaana kiddemu kaddemu omulundi gumu ezo obanga oyogedde mu nnimi waliwo ebiseera we bituuka abaana sikulu fiizi n'alabika nga tebaawulira abalabe nezikola embaga wangi nezikola n'embaga ono mugole tayinza kulekayo kyambaga anaatera waliwo katonda asumulula ebintu amina kkiriza abalabe bawere lekerawo okutya ab'emimwa lekerawo okutya ab'ebigambo lekerawo okutya aboogera emingi leka boogere naye gwenyweza kubanga olugendo lwoliko si lwe lw'abalala balina we bakoma ate gwe gy'olaga wala nnyo lekerawo okwegatta ku bafeeriya abagamba naye ebigambo nga biyitiridde bwe bawulira nga biyitiridde bo bagende gw'osigale ne yesu yabuuza nammwe mwagala okgenda bwe mubanga mwagala okgenda mwegatte ku bali abagenda edda naye abagala okusigala Petero n'abuuza nti tuva wali gwe tulekewo tulekere wani tugende luddawa ani alina ebigambo ebiwoomu nga gwe ani alina obulamu abagala okwogera boogere bwe baba boogera boogere bwe baba bavuma bavume bwe baba bagala okulangira balangire yesu lyekkuba n'amazima n'obulamu eri atanalokoka n'eryalokoka soma ennyiriri nve wano obuziba bukoowola buziba amazzi go agefuukula bwe gayira amayengo go gonna amazzi agefuukula bwe gayira amazzi byebizibu
soma amayengo go gonna n'amasingisi gampiseeko naye mukama anaalagiranga ekisa kyo emisana. Mukama agenda kulagira ekisa emisana. Mukazi gwe mpuliriza alinako wooli ng'embeera muwoyita tewali asobola kuyamba nga n'abantu boogera bubi bagamba oli bubi. Katonda alina pulaani okufuula okuba obulungi. Leka boogera bamala okuwera aleeta obujulizi. Kati kandagula na bulaguzi njogera kakati ng'omutima wa Kristo waliwo Katonda gwatwalira obujulizi nga ku lw'omukaaga tugenda okukomawo wano ng'olina obujulizi nja kufuula olw'omukaaga ndekeyo eddakiika eziwera z'aba bujulizi sagala bakuba bukuba essimu kuba essimu ng'olina obujulizi bwa sekendi 2 3 4 5 kigwe lwera omukaaga lwa wiiki ejja waliwo Katonda gwaleetera obujulizi ng'ogenda kulekerawo okukaaba. Mu season eno waliwo Katonda gwazimbira ennyumba. Mu season eno waliwo Katonda gwagulira emmotoka. Mu season eno waliwo Katonda gwagagawaza. Mu season eno waliwo olujja olw'eggula nga tewali ba muntu aluggala. Malirisa enjiri wanika bayibuli yo bw'oba ng'osobola. Katonda omwesigwa owa Ibulayimu, owa Isaaka ne Yakobo, omukazi oyo awulya eddoboozi n'omuwulira bw'ayita tandika omukoowola omugambe Mukama jangu eri obulamu bwange ng'abalabe balaba. Jangu okole munda munze Mukama. Mukoowola omugambe jangu Yesu. Muyite omukoowola olwaleero. Yita yita abali mu mbalala w'emukono. Yita abali mu mukono wano. Abali e Kayunga Bugerere yita. Abali e Nasigo mukoowole. Abali ku Victory Church muyite. Abali e Rugazi yita. Abali e Kawono yita. Abali e Nkokonjeri yita. Abali mu Kampala mukoowole. Yita omukono gwa Mukama nga bali wakati boogera ebigambo. Omugambe Mukama yogera eri obulamu bwange, yogera eri ennyumba yange Mukama, yogera eri abaana bange ssebo. Kyusa ebigambo by'abalabe bye boogera. Yita abali wano mukoowola omwoyo w'Omukama. Abali wano muyite mugambo oli wa Yesu, oli wa magenda g'omukazi oyo, oli wa magenda g'omusajja oyo, oli wa magenda g'omusumba oyo, oli wa magenda g'ekkanisa eyo, oli wa Mukama azimba ekkanisa. Wagamba Mukama nti Petero ngenda kuzimba ekkanisa, ngizimba ku bulamu bwo nate tewalibawo misingi gy'amagombe egiriyiza oginyeenya. Oba boogera leka boogere naye Mukama kola. Mukoowola mugamba ayambe. Muyite omugamba ayambe. Abali e Rugazi yita. Abali e Bulyantyata yita. Abali e Kawola mukoowole. Muyite mu bizinesi yo. Ab'amasomero mumuyite. Abapoliisi mukoowole. Gwe basazeeko omusaala yita. Abali e Omaani muyite. Abali mu Abu Dhabi muyite. Abali e Malaysia yita. Awulya eddoboozi lino. Ali ku Facebook yita. Ali ku WhatsApp yita. Ali ku Google nawe koowoola. Abali ku YouTube muyite. Awulya eddoboozi lino yita. Ali ku radio eno yita. Abali e Mayuge muyite. Koowoola mukono gwa Mukama. Musumba Thomas yita. Musumba Joseph yita. Ronald koowoola. Mugamba ayambe. Ayamba abadde boogera basirikale. Ababadde bavuma basirikale. Olujjalo lujjamu embaga. Abaana babafumbirwa embaga ssebo. Wabeere wawangula embaga. Wabeere wawangula emirembe. Wabeere wawangula ekisa. Wabeere walaba okubeerawo okw'Omukama. Yamba ssebo. Yamba ssebo. Aliko obusibe musumulwe. Aliko ekibimu muyambe ssebo. Rakata ya mama alina ekyakwata mu kiwato, ekyatula mu kiwanga, ekyatula mu mbirizi, ekyatula mu mugongo, ekyatula mu mutwe, ekyatula mu nsigo, ekyatula mu nnabaana, ekirwadde kya sukaali, ebyo bya hepatitis, covid eyakukwata. Taagwa emizima, taagwa ebikalondoozi bye basimika
okuva malalo eriava mu makuba bewabuuka byewayambala ku boyfriend oyo eryali kugabalavo genda mu nyanja ey'omuliro Yesu Kristo mwana Katonda omulamu ekiri mu nyumba yo kigenda ebikonkona ku nyumba eriyita erinnya lyo muliro ekyo ekibadde kiyita amanya g'omukiro ekyo ekibadde kikugamba nti tosobola gye baali batwala engoye gye batwala ekifaananyi gye batwala engato basala enviiri z'omwana bakusala enviiri bakubbako ekitabo oli mu P7 abaana ba P7 ngoba omwoyo abaana ba senior 4 abaana ba senior 6 abali ku university ngoba omwoyo genda mu linnya lya Yesu ngaba omwoyo gw'obutaguladiwetinga ogwatula ewamu gye bakusa abange bukutuka njogera n'abo bali malwaliro ovaayo mu ddwaliro kakati njogera obulamu kati ali mu komerensi gizegula ali mu komerensi gizegula abange ovaayo linnya lya Yesu Kristo mwana wa Katonda omulamu obulamu bwe tebuddamu ku omukono gwa Mukama ati laba bw'oteebwa ati laba bw'owangula ati laba bw'osumululwa laba abali emayuga bawona abali embaale bawona abali ku bode bawona abali ebaokwaka bawona abali epaida bawona abali elabongo bawona abali ebugirimuuna teebateebwa Yesu Kristo ekyo yekyo ekitambulira mu mba ejja n'ekaabira mu lujja muliro nengera omuntu olaba omuntu eyafedda nga akugira mu birooto oliko ekintu ekikwebakako nkiragira okufuluma kati ekikwebakako nga kiringa kisajja ekiyonka amabeere ekyo kikulumya mu nseke ng'ogenda mu piriyodi nkiragira kakati laba ekirwadde ky'ekidukano kikala omusaayi ogukutulukuta gukala oyalwala ekikulukuta owona mu linnya lya Yesu Omunazaleesi omwana wa Katonda omulamu weebale Yesu weebale omwoyo omutukuvu olw'omukazi ava mu ddwaliro kati abasawo balina amawulire ge baakuwadde bagamba ogenda kufa nze ngamba obulamu bubwo bagamba togenda kuwona nze ngamba okuwonyezebwa kujja kiro kyaleero kati ali ku kagaali k'abalema situka otambule vaayo kagaali vaayo omulwadde muteekeko essimu kati wabeerewo omuntu omusaako essimu oba rediyo teeka emikono gyo ku rediyo mangu yangu otwalewo omulwaddewo naawe ow'ekikulukuto mangu njogera ng'omutume w'Okristo kakati ekikulukuto kala obulwadde fuluma amagombe kala entaanamu eggale abantu bawone mu linnya erya Mukama waffe Yesu omulema ave mu katebe kakati omulwadde w'ekiwanga kiwone kakati owapataitis awona kakati owomusujja owona kakati ali muleeba zaala kati njogera omwana w'okwanguwa n'abaana yeggule mu linnya erya Yesu weebale Mukama kubanga okikoze njagala kusabako n'abali ku masimu kansabako n'abali ku masimu eddakiika 2 zokka wiiki ejja tetugenda kuba masimu ga kusaba bugenda kubeera bujulizi njagala kuwulira ajulira ennamba eri 0784 99 I have said 99 666 then 9 oba 0705 47 67 55 bw'obanga osobola okuba nze ndi mwetegefu kusaba naawe eya MTN yesalo mukwano weyongereko wala ne rediyo yo amina sebo amanya gono gy'ovudde yesebo
nsonga mmaze ebbanga sikola tugenda kuddamu tukole naye sina muneeralizira musumba bansabireko omulimu nange ngandika okukola nsumuludde omulimu mu linnya erya mukama waffe yesu era ne mukama akuyigiriza okuwa ekimu ekikumi ery'omusumba wo mu linnya erya yesu oyo agenda kufuna omulimu omulala wanji nyabo halo wanji nyabo amanya go ne gy'ovudde mwanyi naffe oviiriddeko ludda waji okubidde leeta omulala yesalo mukwano gwange amanya ne gy'ovudde wanji ovudde kisaasi yesebo nsonga ki omubiri gwonna gukuluma ne bwe liba ddogo ne bwe guba mwoyo oba baguyisa luddawa njogera ng'omutuma wa kristo kaakati katonda akuwa obulamu otuyanire mu dakiika ntini ate owonere ddala forever omulala alo wanji muganda wange yogerako tukuwulira yes please amanya ne gy'oviiridde kale nyabo bakuyitaani oviiriddewa ye nyabo oli luddawa oli mu kikooza ensonga yaffe bakubyeko bayibuli ekigambo kya mukama bakibba tusaba katonda abayambe bakikomyewo ate naawe akuwa omukisa bwe bamala okikomyawo kibasigemu busizi akuwa omukisa okugula ekipya kuba ekigambo bakisiga oyo yabadde muyala katukirize bukiriza mukama omuyambe omulala sorry halo ndi bulungi mukwana amanya go ne gy'ovudde Lilian oviiridde seeta nsanyusa okuwuliza ensonga oyagala kufuna mwana oyina omwami anti waliwo yaŋŋamba ayagala kufuna mwana nga talina mwami nti bonna akusabira omulalu nakkukwata ate kaakati nsabye katonda akuwa omwana n'omwami wo amagi gammwe gabeera alaati amiina tugenda kukubongera tubasabire wanji yes dear wanji ye nyabo ani siriwulidde erinnya naye ensonga yaffe awo oli woosula wookolera woosula mukama alete sente n'omulimu ogukuwera ddala mukama akutaase n'obupangisa amiina oyo ayagala kuwona bupangisa bwantama wanji amiina mukwano Katharine oliwo mukwano gwange yaha buzibu ki maama wanji ekyo nkiragira kati mu linnya lya yesu genda musenye enkalu toddanga mu kifo ky'omwana wa katonda mu linnya lya yesu si mu bbiri zokka nkwegayidde zibeere bbiri muganda wange mu bbiri zokka zijja kumala nange nja kubanga nkimaliriza ekintu ekyo alo wanji mukwano kale seba amanya ne gy'ovudde gwani yesebo mama wo ani oyo mukyala wo ekyo nja kuwa enamba yange ey'okusimu ekyo tebakyogera ku leediyo ensonga yeetaaga kusabira nga tuli babiri muganda wange yeetaaga tusabire kale katuterekereze essimu katukomye ku ezo munsonyi obusonyi abalala temukuba munzikize tukomaawo enamba yange y'essimu eri 0701 29 50 20 naye omala kunzikiza neva mu studio ono nange abakafyu mbatya mbatiira ddala 0701 29 50 20 eyo namba yange ya mungalo nze ngikwata era tojja gisanga ng'omulala gikutte amiina tujja kuba tusabako ffenna ekkanisa eyitibwa alpha and omega victory church embalala we mukono mukama agenda kuba kukola bulungi mukama agenda kuwanguza nga nange bwampanguza mbasabye tweyongera kuba masimu
njagala kubagamba buli sekinomu abadde omulwadde njogedde obulamu njogedde omukisa njogedde emirembe njogedde revival beera muwanguzi n'okukirawo mu linnya erya Mukama waffe Yesu. Mukama abampera omukisa. Muganda wange Samuzi atera okungira wano n'atumira ntumiddeko abaweereza ba Alpha and Omega mwenna buli wamu wonna wooli n'abalokole ba Alpha and Omega buli wonna wooli. Mukama blessing mpozi n'omukyala afumba ettookeeka mama w'abaana naye mutumiddeko mu linnya erya Yesu. Mukama abampera omukisa era abanjagali ne Samuzi n'ayagala. Mbatumidde mwendo okuva Esseeta mu Kampala n'ebitundu ebirinaanyewo wekumire ku Dunamis. Wiiki ejja tugenda kubanga tuwa bujulizi bwokka kyekyo.